Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is a good breaking news. Jensaba buli munauganda wenna okujiwuliza n'okugisharingira munno yenna ali ku internet kuno. Eno video sijagalako like yonna, njagalako share zizokka. Kuwuliriza kusharinga, kuwuliriza kusharinga. Baganda bange, twandira ba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu essaawa yonna ng'alayiziddwa nga president w'eggwanga Uganda. Tugenda tuyinza kikola kyekyo. Nsaba buli munauganda yenna amanyi okwogera obulungi oluzungu n'okuwandiika obulungi. Tuyambeko omulamuzi Margaret Kisachi okutambuza ekiwandiiko kyavuddeyo n'akola ng'alagira akakiiko k'ebyokulonda okukwata results kwe kalangirira Museveni ng'omuwanguzi kaziteke on public notice. Kaziteke mu public, buli muntu yenna azirabeko era azisomeko akakase. Jukira nti oyo omulamuzi Margaret Kisachi atuula ku kakiiko k'abalamuzi abakooti enkulu mu ggwanga Uganda. Era ali ku ddaala lya Chief Justice. Mujjukira bulungi omusango gwa 221 His Excellency gwe yajja mu kooti. Oyo omu ku balamuzi abaali mu musango ogwo. Era y'omu ku baagaana okukkiriza ensalawo ya kooti. Ekyamuviirako okutiisibwa okuttibwa n'adduka mu ggwanga. N'agenda mu Amerika essaawa gy'abeera. Gye yasinzidde okukola ekiwandiiko ng'alagira ng'omulamuzi. Ng'alagira akakiiko k'ebyokulonda okuteeka results ezo ku public notice. Jukira nti yagenda tawumuziddwa yonna gyali akyabalibwa ng'omulamuzi w'eggwanga Uganda akyasaavinga kuba teyawumuzibwa era teyagobwa. Ntegerekeka. So tuyambeko omukyalo okutambuza ekiwandiiko ekyo n'okukitaagingamu aba international communities. Tukyalina omukisa gumu nti international community bakyaganya okulegitimizinga gavumenti ya Mwami Museveni okusiza kubyeyolokera mu kulonda okwakaggwa omwali obutemu okuwamba abantu kutulugunya abantu okujjako internet n'ebirala bakyaganya okugilegitimizinga. Kati mu mbeera nga tebanaba kugilegitimizinga singa tutambuza ekiwandiiko ekyo ne kibuna emikutu gyonna emigatta abantu aba international community nabo ne bakifuna ne bagattako amaloboozi gaabwe. Naffe ng'aba Uganda ntuteekawo pressure kakiiko k'ebyokulonda nga tukadimandinga okuteeka results ezo. Baganda bange muyinza okufundikira nga mulaba Margaret Kisachi ng'alayiza Bobi Wine nga president kubanga alina obuyinza n'obusobozi obukikola olw'ensonga ali ku ddaala lya Chief Justice. Kisobokera ddala bulungi nnyo singa akakiiko kagaana okukola bino byakasabye singa kalemererwa obikola. Ate nga mwena mumanyi bulungi nnyo results ze baasoma nga balangira Museveni. Mwalaba video nga eraga results za Kyagulanyi nga zibasoma ku Museveni ngeza Museveni zibasoma ku Kyagulanyi. Kati omukyala zaali mu Bagamba baziteekeyo nga bwe twaziraba ezo. Singa baziteekayo zigenda kulaga ki? Zigenda kulaga obulimba, obukuusa, obukumpanya n'obubbi akakiiko k'ebyokulonda bye kaayolesa mu kulangirira omuntu atawangudde. Kati okitegeeza nti ono eyawangula omutuufu yaba alina okulayira kuba pulezidenti. Olaba Kyagulanyi bagenda okubeera president w'eggwanga Uganda inshallah nga Allah akkiriza. Bane tukyali mujjuke tuli ku stage ey'okubanja obuwanguzi bwaffe gye tukyaliko. Kati bano abasajja kye baakoze baatuyiridde kuno ebisasiro bino Mubaraka Munyagwa buno obutemu obwa M23 bugasumba butandika okuleeta ebibozibozi eby'ekisiru. Naffe tutandika obbuwa obudde nga twagala obwanukula obudde bwe twalimaze nga tutambuza ebiwandiiko nga bino ebigendo tuyamba okutuuka ku ekyo kye tubanja okufuna obuwanguzi bwaffe kubanga twetaaga obuwanguzi bwaffe. Twetaaga obuwanguzi bwaffe. Kati tuve mu byaba Mubaraka Munyagwa ebiriroko, tuve mu ebyaba Simanyi Gashumba ebiriroko, tugwenge international tutambuze ekiwandiiko kino kitambule ensi yonna. Kisoboka okubanga basobola okulayiza omuntu kuba president nga ate waliwo ne balayiza n'owokubiri ye ono omusajja gwe balonze nga Chief Justice n'alayirira ku faamu ya Museveni ekisozi yajja kulayiza Museveni. Ono Margaret Kisachi asobola okulayiza Bobi Wine ate nga Bobi Wine yabeera ne legitimacy. Oba okitegeera okusiza ku process nga bwe beetambudde kiba kitegeeza ki nti Bobi Wine aba alina okukomezebwawo mu ggwanga okuva yonna gy'alayiridde akomewo mu ggwanga nga president omutuufu ali legitimized. Kati bano baba balangirwanga bayeekera ng'abewaŋŋamiza mu buyinza kitegeeza baba balina okuggibwako kifuba oba baagala oba tebakola ki oba tebaagala oli asobola okubeera president nga bwe bakikola e Somalia balayiriza president mu Kenya nga naye gavumenti eriyo naye erayiza owaayo Abamerika ne bakwata eyalayirira Kenya ne bamuzza Somalia lwampaka.
era yaliyo yafuga ne wano kisobokera ddala bulungi nnyo waffe kisobola okukolebwa naye nga effort yaffe yeetaagisa nnyo okubeera nti twongeramu amaanyi mu kutambuza ensonga enkulu bwezityo tuve mu bino ebiriroko ebyokkaana ne bano bamunyagwa abalina ebyenda mu mutwe